abakazi okwana kifuse kya bulijjo simanyi obanze ekiraba nti aye woba nze nina amaalo kwegamba kikya neewunyisaamuko asmuch as nkimanyi nti kiri buli wamu kati olwaleero kenyinamu abaami njagala okumanya muwulira mutya bannange nga bebi akulumbye kibebi kikulumbye nekigamba Derrick gwe kwewulira nkusobola Mainzi wanako Elmas Kona Orairo njagala tunyumia mbo zenu njagala kumanya mwemu ulira mutia muri mutuhuli dee nafa abade te tunatandiko sanga tutandika esanyu le tuhulira ngo numbie tuchiite kulumba kulumbisa kulumbisa goneteze Tuchite kulumba. Kulumba. Kulumbi sizamu. Kulumbi sizana ro. Njogera inaku zimu. Nongambo netaga. Kusobola. Kusobola. Kwe ulida. Echintu echo chandi wade. Si changu. Eri abantu abamu. Ate changu eri abantu abalala. Waluwa abanguwa. Ochani viza. Ni wabawu abazibu walirua. Ochani nizi. Abazibu walirua wa manga. Bebano. Ababa batachimanya. Asajaba tungawebu wa muru mba gano mugamba. Mkwa agala. Nga mchala ya rumbye. Ajafune nsonyi. Atie ya gano ochiko damu. Nyebu wanochi rumba Eric nga. Nsonga ya jimanyi. Tijia kubacha angu jari. Wajala kukambu upe mutu. Waliola vyeyo mkaza kwa no musali. Anti kati atachimanya jakugamba tachiraba angaku. Nekati nsanji zinabavuku kaba anji kati vachifudde changu. Kati vachulaba imbele. Kati nsanji zinabachala vayina say. Divuga BMW X new model. Eric Mazemi waka kumi sinavuga kukosa. Kwa tanga kakati. Sika tanga kakati. Lingambe Eric. Kuzutia. Hali nda kuzuli vyavu. Choka lea mangu nyo WhatsApp uko zutia. Ti. Mpaka si mpaka namba kukamuwa. Gendo kia chinsi hindi kiti. Tulu. Mobile money. Ka mobile money check kumi. Gendo lilaji. Temptation uletandi ikiliza. Chintu aliliza. Zawada ya CCV zeno njeno neko kiliza. Tanzo funda nange muli. Ama wawa ati lumbeze kumiche. Kisegera. Bale ugeno kukaka na mna tunu. Ngana kutukunde kumukwano. Naba tuwa kukwanyi vya dala. Banange. Enso gana chimba buzize chivuze echo. Ntinzengo omukazi. Etoka sichiwagira. Cheda sichiwagira. Sichiwagira omukazi okulumba omusajja. Na mugambe chigambo. Bana mtunuza mbuga. Na mugamba nti wai. Ozita mbuga. Kubate zichari mbuga. Mbuga zetu ite mbuga. Yemuano omuto kumuntu wa mukuru. Nei, ensangi zino. Government yetu gamba okuweze. Okuwega tenga tu ine miyake. Okuwega dana. Kumi na munana. Kumuto zize miyake kumi na munana. Abata chari buje. Abata chari. Chise chi. Mbuga. Zibate zichari mbuga. Ziba zafu kanda mbugo. Mbugo. Ziba zifuse. Katuziita ya mbugo. Zija. Ziba zayo naoneka. Ba kumina munana. Nibu kire kumachano ya goro. Ichichara cho cha ankaga. Ba kuogeli ya nenga. Ogutari musangu. Mbanye chintu. Ogutari musangu. Buwe banga gugu. Musima ganyi. Ane ba mama. Nibalo ba mama. Mafunye mwemi ze. Baba kubatata. Bakuru. Ibagala.
abalina sente bakoze ne bakola nnyo ne basukuluma ku baami nti essaawa ya kaakati ojja kusiŋŋana omuvubuka omuto nga noonya agezezaako nnoonya sente nga ziganye najja weesiŋŋana omukyala ndi mu mulembe guno soosiŋŋana omuntu omuwala w'emyaka asatu ng'alina sente gw'esajja ow'emyaka ensanvu ataano ze yanoonya nga zaagaana n'ojja weesiŋŋana nti n'ow'emyaka ataano agenda tuuka ekiseera nafuwa ebyokkola abifoowe guno omulembe gwe abaana abato abawala abalina akasente so banaye naffe temutunenya oluusi abavubuka batendewalira olwa sente baana abawala bagenze ebweru bakubyenaye anti wulira kino ekintu kyenjogerako bannange tekitegeeza nti abalina sente buka be babakwanye nange Elma wano basinadde ekikumi Eric nenkugamba Eric olaba otya wenkutwalako wano Eric nokkiriza netugenda nenkukozesa nenkukuba ekkene nenkuta ddala ddala obadde ononya sente ngaate Elma abadde tazirina kituufu mba sinoonyaeaba bakukavuddenjogera ennaku zino akonkalya baba bakulidde abakulidde waliwo okulya obuli oli naakulya buli nga tofunyeemu natutte eri mu njogera yewaffe ey'ekivubuka bakuyisizaamu eggaali bakuyiseemu andi kati bamaama bano nabo babeereyo ngabakiyita ekyoyooyo ngaagala afune waayisaamu eggaali naye lwasanga muvubuka erika alyawo naye yayazeyaze ekintu kino kiri nnyo mubavubuka abato si mubasajja bakulu kiri mu bavubuka bato myaka abiri bamaama bakwanye nnyo abavubuka ekintu kino kiri mu bavubuka abali mu myaka emimpi abiri okwambuka kwasatu kakati ate abakwana abasinga obungi bava mwana okugenda nedda bannange mmwe temunawulira stoiize mbabuulira nina abantu bemmanyi nga mbamanyi nga nze mbamanyi nga mukazi nga myaka asatu nga akukwanye gwegwe ate gwe oli weemeka gwolaba watuuse mugisukulumya ennyo abakwanye mukulumunnobatekudde mukulu munne oba akwanye mukulu munno kuba bwe mba nyina asatu mu etaano nga naawe olina asatu mu munaana egyo emyaka egyo mitono nnyo oba okwanye mukulu munno gwobeera asatu mu etaano owa abiri mu etaano nakwana asatu mu etaano owa abiri mu etaano kati amba ngenda kulya kalye naye so siko kundya kakulya kubanga tolina sente poza ataawo katiawoaawobekajja ne hali tonavuga gaali kakulidde kakusubizanganamwemubisuubiza wano nga abiri mwegyo tevuga haliya olina asatu mwegyo tonevuga nekayiwawo omubiri ngako kaba kandidde naye kandidde mu mbeera y'okuba nti kampaludde mukaki yesu alaikana atera okudda kuba eyo embeera tetwagisuubira ey'omukyalo okuba nesente nyingi akwana omusajja kijja kitya ate nze owa sente kale yadde naye simuwagira kukwana naye ye kale naye n'abatalina sente babakwanye babakozesezza mwe basajjamu obwerere bwammwe babulabye babakozesezza temukyali luli edda abakazi be baŋŋamga bankozesezza yankozesezza he used me kati naku zino bakozesa mmwe ate mwe musiika n'ebyama byammwe tukkiriza nti bakubye kene ofa n'ekintu kyo kati ate ye omukazi yakuswaza oyo namumala kuba enaku zino nabo babinyumya nga bwe mwabinyumyaa waliwo omukyala akuwalula najja n'agamba banne tyako nakagatta ate nga tekaalinawo waaka nga nammwe mwabinyumyangakubakazi kyandibaddewo muliwo omukyala akuwalula nga newaba akuwaludde kale nga naawe ojagamba era kale era yadde nakemeddwaadde bampaludde omuntu oyo yabadde afazaali mwadde mutuufu newabawo akuwalula nga naye mutuufu bwe bamala nebamukuteramu awali ng'ali mu nzikiza nga gwoli mu kitangala n'amala avaayo bw'ati
oyinza okuzzaayo emisinde gamba ajja kuwalula nga muli mukama oyo ateekwa kuba alina ssente akola ekyo naye atayina nga mukazi mulungi Katonda yamutonda nga mulungi asobola okumpalula ne waba tayina ki atayina ssente naye waliwo omuntu akuwalula nga naye mutuufu olaba naye mwe mukyagala babawalule kyenkino omwogera nga bagamba ffe tukole ssente zammwe tubawalule ssente zaffe tubatukwate bukwasi mato tutwale namwe kenyini enjogera gye mwogera mukimekinze easier tukiwadde amaanyi mukiwadde amaanyi mulinga abagamba ga head mutukwane tetubalinaako tukisimbye amaanyi kyokka ate nga wanene mbadde temuliko kamera nga mundaga mutidde nti mulira mutyowo oh otukuba okitegeere mumba nti mbabuulire mulekere awo kuba omukyala ali eyo nyinza omuwa akalowoozo osobola bakyogere ntya ayinza okujja akwesimbemu akweyimbemu sandiganye Elma sandiganye ne nange nsooka kutunuulira kale osobola okumpalula naye obuzibu obuliwo abakyala abo batulemesa amaka kankyogerere ddala nti osobola okunsiŋŋana Derek nina omukyala ninawo n'abaana ne wabaawo omukazi anneepikira kankwite kwepikira naye ng'akimanyi oli musajja oli mufumbo abaana abamanyi kale nina omukyala n'abaana tebagitunulako naye ekisinga okuba ekibi ye mukyala oyo okujja n'agamba nti aa gwe famire yo nze tenkwatako ze njagalaani gwe muntu omuntu oyo bw'oba tosusse kirowoozaako ekyokugamba nti nze ndeke famire yange nzijje naawe okimanyi nti abantu abavubuka bangi basudde famire zaabwe lwakuba bantu abo babakwanyi kyandibaddewo naye nga gwe wakireeta gwe gwe waleeta embeera eyo nkyawe famire obati wali tojagalaoba kakati ondaba nze ndi mukazi nti ffe tukwanibwa naye omusajja okujja nankwana ne ndekawo famire yange mba nsazeewo kitegeeza naye sijagala kimala okitegeera nti nze mba nkusuubira gwe omusajja okwanibwa Elma bw'ajja n'agamba nti Eric olaba otya mba tejagala kutwalako out I need a moment with you deal off n'obudde ekisooka ombuuze is it business or pleasure osooka omanye agenda ki bw'omanya nti nkweyagaliza ng'omuntu w'olyoke weebuuza okwekalizamu bwe ntyo nsoose kwekaliza mu gwe okitegeera before you get excited bana abasajja mulina amaalo n'ekyalo omukazi olukulagako nti akwagaliza okugamba woowai nabadde n'enkumi z'abadde eza satu nga ze ziri ku pembeni kitakisi kyennaku zino okuva ebukoto kiba tekiri mu ssatu nga manyi ngenze mu tawuni ngenda kuyiriba nnoonye kasente kambuze ewaka bakubye akasimu nti tuteekeko ag'obuugi tuteekeko amazzi nti obagale mubagumiza muteekeeko wabula ngaebyaddala essatu ze walinnye ku takisi ku makya tezinaddawo kati mukumuvinga manyi abavubuka b'ennaku zatambula gende ewaka aba ku street saaza ekyaja tikugazalan kati aba ali awo atambuliramu nga inikalabirwamu storage eboyo olagawa nti ndi wano akwebuuzisaako obanga enjiiza saidi za wano osobolaolulala ayinza okuba amanyi w'oyiyiza ddiiri naye ng'akulimisa naye osobola okubaako kyolukolera agamba nina ekintu kyenjagala okunkolera oba kifaananyi nga kino katugeze shidi bamugamba ekifaananyi nina ekifaananyi kyenjagala okunzimbira kiribw ekirikyagala mu ddiiro yes gwe mulimu gwe nkyagala mu ddiiro ne waba omukazi takyagala kweyo essaawa kakutegedde nti shidi oli wa bifaananyi akugamba nina ekifaananyi kyenjagala onkube nkyagala mu nyumba yange empya studio ye eririddawa ngashidi amubuulira webale nnyo ngashidi amugamba nti ekifaananyi kyange kakati njagala ombuulira omuntu akutandikidde ku ssimu ne ku mulimu gwo akuwaludde akukutte paka mu studio agamba ekifaananyi kyammeka n'osooka omusikeeriyo omanye ajja gaana 25
Yabadde tayina ya desa tu wakwade mtu wala wili mwenda. Waka wakubia kasimu wegu mizama. No mwana ya luwade. Mkasa wakwade mtu wala wili mwenda. Nenge chifana nyo. Chifana nyo chimanyi ulu nyiti. Ochimalida mwemi tu walu unga mukaga. Osoka no gamba nasanze musambwa. Omukisa guno gunkutte gukutte wa. Ekifana nyo changu ya misindo chituwalile mama. Nakugamba akusime oluchileta bwoti wakano chiteka mu. Agamba banayo mwa. Akwane ka transport cage. Ogwo kubikaba kachai. Ogwo kusatu. Kiba kitanda. Okugamba mu manyine we papa nemirundi mujibala. Kuba kichibala kuba tuchibatu cha twachimanyira. Okitandikwa ekifana nyeche speed ze bachi ku na kasente ke bakuwa. Eba eriyo ngamba ndukugate segera umulama yekwagambiye ko iyo kasse tempite mbira mbira mbere ni lete da bantu abavubuka abasajja okugwa mu bikemu ibingi tibide jozi nali mu gym ne nsango obulenzi okambwite bulenzi cause bali bachali bato they were in their 20s nga buli mukola kwerana ko apika kanyama buranye agala six packs kati omu ne wabawa ingida muna jerego muna ngayelo kwe atakula ba koyendeka munange endeka nwanye ne wano okutuka wandi badonjo zayo za ntate kati nembera furious omanya javute kati nanga madam now on secured amazon daba kati nze na ina girlfriend nancha warabutono nangamba buli otwa itanga kumsajja ina kumubiri ngangamba laba basajja bano gwetobe gomba era we yandeka o yangamba nkuleseo ra kubanga towera okusegera kati nayo ye yangamba really kati madam ondaba nensala wonzi je nkole chimwene ngolo omubiri kati nange sikyagala mwala taina saint njagala mwala nga ina saint bwabato ina saint kati nange sikyakujjam kati ye mu bwongo bwe yakiteekamu okola omubiri guno abali nyisiza level ye okufuna omukazi aina chi saint ekitali ki kyandi badde kibi ate nga ne ba mama gye bali abaagala abaakanyama naye nga by the time wogendera n'olekawo okukola oba okuyiiya ekyokkola kubanga ovanga kubulamu nga shidi singa okwanibwa tekwaliwo nga abakazi tebasobola bakwana mwandifudde enjala katulaki temukitunuulira nti tebaliiwo n'obanga okwanibwa tokikkiriza kino kiringa bw'olaba omusajja yagera ku macana agaa nti omusolo gw'omutwe guveewo neguda kuki ku bintu ebirala kakati nekiri kyatuukira wali mu bakyalo tandi kufuna ssente omwenkanonkana okasaba kiyingizaawo kasita abakazi bafuna ssente gwe musolo gwava ku mutwe ku musajja okukola okitegera mu basajja ne badda mu biki mu bisenge kakati enkula ensi naye mwe abaleeta omwenkanonkano tetuganye gwajja baabagambako nti tuleeta omwenkanonkano guno mwe mudde mu kisenge omwenkanonkano gwajja nga guyina omulamwa nti n'abakazi gye babadde babakuumire mmanju baveeyo balina kye basobola okukola emaasobalina engeri gye baayitawo ne batusukkulumako guko baabayitaoyina engeri gy'olazeewo balina engeri gye baayitawo n'osanga omukazi nga ye yagenda n'afuluma lumbwa gwebadde okimanyi nti essaawa ya kaakati ku kikumi abaana kinaana abawala be bafuluma okgenda ebweru w'eggwanga okkuba ebyeyo era bateekawo n'embeera egamba nti omwana omuwala bw'oba ojja passipooti ya bwereere visa ya bwereere okitegeera naye omwana omulenzi baakuteekako epeesa nti gwe olina okwesasulira visa wesasulire passipooti oyagala tugamba babalemesezza onoonya ssente weebale kaimusigaiza zinoonyeza mubakazi kati wulira omwana bw'ava ono n'agenda ebweru abaana abangi ab'obuwala bagenze muki mu nsi z'ebweru nze njagala ogenda okebere ku tiktok kuliko abasajja bameka boolaba abali e saudi abakola vidiyo mu biyumba baabawala be basinga omwana bw'ava ono n'agenda e saudi n'akola ssente ze nadda wano ng'alina miliyoni z'ekinaana talowooza ku byakumukwata abalina kwana kusegera wakusawaddakwanamuddiramumulina ssente waliwo gwe nalaba oyogedde ku vidiyo bwe nenjigira waliwo gwe nalaba ngaagamba ngaakuteka sasiro we ali mu kiyumba
agamba kati ni sawa zino njagala kulimya kasasiri eno ono lwa nsonga waliwo omusajja atera oyitawo mu kina Uganda kitera okuyitawo sawa zino kakati njagala kirimisa wano nina okukifuna olwaliro nina okukifuna naye ate oyo nze mutwala nti oba yalina nyonta ya sekisi okitegeera nze oyo nja mutwala nti oba yalinamu ennyonta ya sekisi Naka kati mwabali wano bannaayo yo freelancing okola guno omulimu okola guli ddala lwaki bakutegula Elma nkola guno na guno ewe nyingiza kanenge nansanga oli eyakava Dubai agulese ddala muzuwera yetali kwebyo ayagala just musajja we bakimala ayagala musajja we bakimala nenga mananga atenga tunzira muzisi babukuwa nedda nyweza nyweza Nenge mbera yonna ekirese eyo. Mbera yonna yonna kwevudde. Ebudde kusikubula lya senga. Mugamba mpasizza n'oba gote gudde era nsigala nze musajja. Kikyo baddonoonyamu kiri kyennina eky'obusajja nga nze. Nze bannaye mba nsuubira omusajja yenna ng'obwongo bwo emikono gyo gikyakola. Nga njogera n'abasajja balungi abasajja abalaga nti musobola okukola ki ekyabatuukako mwakwamu nnyo essuubi nze njogerera muvubuka ali eyo ali eyo nga ye yagezaako kunoonya ssente nezikolaki nezimubula bwe yazinoonya nezimubula n'agenda akiwulirako emabbali nti bw'obaamu n'akanyama abakyala abajja Era nze kakati bayiza we olw'obunyama obwo ntya nnyo omusajja alina gwe ntunya omunnayuganda bw'ati n'akanyama mmanyirawo talina ssente kubanga kakati abatalina ssente bwena bagwera mu jjimu anti kati bukasaba kizuula abatalina ssente bwena bagwera mu jjimu gibuze ssente zibuze n'akizuula nti nno bakazi bye bakola ki bibazina ensangi zino ate kati n'ensi mwetuli kati gavumenti nawe ogimanyi abakyala bangi kati abali waggulu okusinga ki ne mu jjimu eyo gy'oyogeredde abakyala nabwe mukendeezeeko okujja mu jjimu omukyala naye ajja mu jjimu azze kunoonya wakanyama nze kati ondaba nze ŋenda kugenda mu jjimu era ekintwala mu jjimu nti ndina kawere nti nwana ku mubiri gwange guddeyo mu ki mu shepu okitegere kati gwe mugendo tulemesa olw'okuba yo tunajja mugenda tusuubiriza nti tukwana twagala bakwana restrict ojja kujjako yo ensonga kati okimanyi bayira we woyogera bwoti wenagenda yo shaping omubiri era jimu emu ekyajingo bamu ga y'omuyanda bwe mulundi gumu nagenda gamba banne ha ojo mulabya ntegedde antegedde gwe ntajja enkeera ne bangamba kati mugongo bwange ne ngamba kakati Elma nelo alinge ku leve omuntu batandika okunyumya biboozi nti nkwana nti oli ekisooka gaya yasama nnyo nze omuntu wabeera n'amaalo anneewuunyisa nkuwa obudde ne nkutunuulira waliwo ebiboozi ebimu bye sisuubira muntu mukulu kunyumya kati namutunuulira lw'amaalo ge yayolesa ye n'alowooza nkubye era bwe navaawo n'anyumiza banne ho antegedde Ante kasita nasimbula emotoka yange nenvaawo. Enkeera ne banyumiza bwe nadda kuba nali nkeerako. Enkeera ne banyumiza nti ha. Oboye omulabye yabadde wano yabadde omweru bwati. Ati namulabirawo manyi abasajja abakwanibwa kwanibwa abamu balabika nnyo. Okitegeera? Kati n'abeetega balabika nnyo. Nti bwe baamunyumiza ne mmangamba kati kitegeeza we navudde bweggulu. I became a topic. Okitegeera? Eyo jimu ne njita saddayo. Kubanga nze to me ndabira ddala nga nze okukwana mba ne lowerinze nnyo mbanda ze nti nadiba ekisusse okitegeera nze nkyayina mentality eri enkadde nti nakwanibwa nze era nsuubira ne mukazi munna ng'akyalimu ako obuntu n'akategeera neddiini ng'akyalimuko neddiini omukazi n'asurprisinga Bruno ke bannange nze nkwagala n'omwana waffe ŋŋenda mulabirira era omwana wange bamugulira amata gano ne gano olabeo omukazi eyali anoonyeza kapere n'amugamba nti amwagala nkufiirako kakati kyogeza kutegeeza abasajja abalungi bakwanibwe abasajja abalungi of course balina kukwanibwa waba waliwo omwana w'omuntu gw'osiŋŋaana n'ogaana ewalayi kino ekyana ne weka bakawumbi kino ekintu bayizawe simanyi oba kiki oba siraba bulabi nze muntu agenda okukeera ku makyanda b'omuntu ekyannemesa okuappreciatinga abaddugavu nkukuyita ku appreciatinga nti nze ndowooza obwongo bwalinga bw'abazungu nti bwe ndaba omuntu ng'ali smart
Nsoka Eric you're smart. Wabula mba sinamu any hidden gundi muli muli nti nina kye njagala okwongereza ako kitegera. Naye kyanneme so complimenting abaddugavu. Eric ngagulira. Ekyanneme saba okuwana kubaddugavu omugambe ko nti you're smart. Oba you smell nice. Agenda kitwala nti omusiimye. Banange mbanku wanyeko bezi nti you're smart. Toleta maalo nti ati kati nkukwana. Naye kati ebyo nabyo kimenyi mu bitujjeko. Olaba kazi okubakwana ennyo. Nti anti wena gamba omusajja ono nti ampunyidde bulungi. Oh you smell nice. You're smart. Oba dot mwa bachara. Ababera ku mbara mazamazi. Ngekibatwala yo kutegula bwana obo. Ngera no bwana obo humanyi buina libide nene. Ekibutwala yo kutegula bakazabu. Ngo mukaza omusajja avaano nagenda ku mazi omuvubuka. Nyinyi nawo nako nagenda uko ku mazi. Tayi ku botanical gardens eyo. Tugenda uga mwa osau gaba chaliba ngene bauga nina kuvuka ngwe na singana yali mutonotono ngayamba daka pale kali kapa wanopaka ni wanuka baika kubitabato baika nengo omwana alina kigambo gaveno pake nagamba bulwadde kuba si bulwadde nola msaje mugana ndi mu kabina yono gai chuka alina waka natunulira abachara bali bali bayinawe ngabuli ajana ayitawo yetegerezo muvubuko oli kutamba ne baswaki ne yetegerezo gando mulengera nga atomedde ekimeza ne chamu echa gechunulizo mwana oli echunulizo mwana oli chituche waka gwako chitoneche ne budde bwagenda okuziba omwana bamutegula mu bwangu ennyo botasoka kola muvubuka yali wawo nga nenga yekulira echa mutwala yo chimanyi yetega ate abali balina kye betaze mu obwo obudde kiyali ateze wali abavubuka bo nga yakera ku macha na agamba nti kino kye kimpachi kino kye kino okumpa likes okitegeera amadagala enaku zino gyegali nagende wakojja munankani muwula nagumuwa nga gwenkananga omulongo oti. Oja karanda luko. Oshise. Nauni, makulinga omulongo oti. Aguwa mbrahamu. Kakati omuchara, omulongo oti. Haba nawe nakuzafu kati bacha amba randa oya. Naba fufu kaba sanja kwa zamba. Hii, yababu. Hii, yababu. Hii, yababu. Omwana jana yamba la bazi itapate zine mpale zineze ziringa panti, sweater panti. Sweater panti. Na alioka kuita konga agenda ye uba. Na teke bali. Ngulaba. Alinga sasibie mumu wogo No, kati omukazi amulengerera eri bwatinga ajja atambula nagamba oh mbete yagize ati napima pika kuyase waka nagamba yo yo kuyase waka ngakalo nguze daladala lwacho omukazi otakwane muvubuko oyo tikuambala onda party tutambule bisu lwachi mwete go kutuka tutambule bisumulizo ato bakati bwe mwagala namwe mwagendo kizulanti abachala abyo babami abe waka bali eri bafuka bya bimuli bya munyumba Nenga rashi nzebana enchigamba nya abantu tuwabo ononya ngo chali singo kitwale nga mugole kugenda mu maduka genja ulonga anonya gauni eyo lunaku oshitegera nti olugoye lwembaga lunogena duwo obudde kuba okimanyi tojajjiddamu chi bagenda genda maduka genja ulonga tosima nebo werekere bagamba olukunyimido gamba nedda lubuzemu paka gowono tuka muzonna nolonda mu rogamba nti runo oshitegera lujja kimala Kuluna kubiri omwagenda kuntunuulira luno lugenda kuba lwanjawulo kati n'okunoonya bwe nkulaba nti bwe mba nagenda mu katale k'abasajja nze ne nnonderamu owakatone nga keeko mbadde mmanyike nasiima kubanga abakwana baaliwo bangi chip yaliwo ne mumanyagana sinti wamulabira mu bufumbo eyo ng'omukoze eki nti gye wamwambulira n'oba disappointed kati bwe kiba nga Derek ow'ekitono gwe nasiima lwaki ndaba Eric akisusizza ate ne ndaba nga nva mu mbeera Wadwa chimanyi bw'abakazi badduka mbufumbo. Wabusumuluzo w'abasajja ebayine bayito bwa VTs. Nadduka mbufumbo n'alekayo sente. Ng'ekimunobezaayo kasumulu. Naye ng'okimanyi nti waliyo abakazi abagenda mbufumbo. Ng'omusajja oyo yali amumala. Omusajja oyo n'atuuka akaseera. Omukazi kennyini nyini n'aba na n'akisusa
nechigaziwa. Kati mukugaziwa oli nabanga agwambu gwita chamu ulira. Nzende oza mfocho nonyo omunene. Augambuze. Kendo weddabirize so that you now gagira na uliranga uumba uumba uumba. Atuke kubisenge nga bichali. Atuke kubisenge nga mwebiri. Okusinga uno gama ntika nonyo wechine na agena kuongela chikutula. Ero yongero nyomo weka. Katonda ntonda ji yatutonda. Yatutonda nga buli muntu wanja uleri munne. Ngawe yatidire ngalo zino tano. Nagamba runo, luwainkana lulala lunene ne rumpi. Runo rufanana bulala ne runo kuliko ruwambo luzisinga. Okite n'abantu bwetyo bwetuli. Osobola singana nga waliwo ayagala akasumuluzo ke akagule uwe nga yagala katutoyi. Ne wali wa muntu gojjo singana gamba nzaako sibeera nako fazali mbireka. Nga yayagala kyaloole. Kiri eri ekya soregis. Ati funecho mukunonya wano ati labayo mukunonya wano ngatona seto lienga funecho ekinene obere nacho kubacho wakola cho toera ero ogenda ogenda ononya wakavubuka ko manyi kuba manyi obulu small size buno busire kuba nabyo bwe buba ne bisumulu zebyo kati ogenda wetolola mu bwana yo kanu bwana yo kanu ogenda ofundikira ngo obuvubuka obumazeo cha tumule tukomeo Eno program Libro Minds wano ku Elmas Corner. Twogera ku miramwa mingi egy'enjawulo. Wano tuyigiriza. Tukaayana. Tunyumira. Tuwabula. Tuba n'endowooza z'abasekinnoomu. Tunoonya n'okumanya okuva eri mu abalabi baffe abalungi. Ki kye mba mulowooza ku miramwa gino egy'enjawulo? Libro Minds, togisoma. Bannange, kaakati omutandika owolereza ensonga ezo ng'ezityo. Kati tubaweyo tetukyalina basajja twafuna abakazi yongeri omwenkanukano gye gwajja tunoonya ssente zaffe tubakwane ekyo kyennyini tubakozesenga tusuule gwensimbye gwenfuna gwemutyo mutyaga abamu bakyagala nze kyasobola okuyimirira ewange ne ŋŋamba ono emukyala wange bali beebaali nga siteguddwa Enso okutegulwamu olumo nga tategedde. Naye ate nza ntegula tantegula ntwali nsuleyo. Amba nyina okudda ewange. Nsobola okuddayo kuba mba mmanyi eriye waka era teri asobola nze kuntegula ntwali. Ambesewa ne waliyo abateguka ne bakola ki? Ne bagenda ne batakola ki? Ne batadda. Kati yakutegula omulamwa temugwera abira gwabadde muwulira muti okuwanibwa. Kwegamba muwulira bulungi bagende maaso n'obakwana. Mutukwane. Batukwane. Kuba nakyo sikibi. Ogutali musango. Bako ky'otugamba kuba kakati ekintu kyo kyakunye. Batukwane wewawoze sifunanga nkwana. Ne? Ne? Sikibi. Sikibi. Just yagumya mukyala we wawe nga bakukwana kwane. Kuba omu mumanyi n'eyakwana. Ayita kikole ekyo. I'm going to go to the house. Aha. Neka stazura anti. Anti. Nanga geno kujjo kuntegura. Unless yes. Nimiride. Ah. Oyinde bwantoko. Oyinde bwantoko mulizime nyeka nyingo. Jamanya anti. Erikoli muchiga tofana na buganda. Za bantu mwansobera olulimi lwaffe mwajja wano muluyiga ne muluyiga n'ebisoko mune mutusinga. Tubi mukutaka lya buganda. Watu omulabi esepo omuyibe kuba banaye nze ndi muganda nayo nge nsongera bijja matuga nsonge nkulu eri bweti nti okwanibwa kwabasajja abakazi okwana omusajja ekyo olaba obutonde luli bwali bukubagano bw'omusajja n'omukazi nga okuwulira omuntu agamba nti omukazi yakwanya omusajja ekyo kiri alamu naye essaawa ya kakati kya kipya kyangu nnyo abakazi batugambanga nti kizibu kyakwatula ewamu naye ti ku guno omulembe
aina sente kyangu kya kwatula eri ndio musajja omukasa asobola kugera ku macha ayogere ajja asimba akagogere ajja betwaka nyugura kwaka nyugango obuyi ajja kigambo cha chatu batu za bikolwa bali atenako zino batu bakoyokweteka kati kino chenku gamba sigambye waliwo omukwano gwango mwe ya numba na ngamba Eric oyo mugambi tize musobola mugambi ajira tola yaitira mu balompe namba no ne tatidde ku ngamba ntiteka wembera waliwo njawulo ya munte mu bako kyo mugambi munte eriwo kitegera eyo bibiri ya onji bya ukana nti atidde kugamba era tayagala alagenti ge ya mugambi ne oli ngamba mugambe oshitegera ngamwa abasajja mukwana ngamba ngambira eyo moyo nti mwagala oshitegera meaning babiyogera abalala akutuukirira n'akugamba naye gwe kiki n'akwegambira kyakola kye naye nze bannange omulamwa guno bano abasajja babalimba tubadde tuli off camera nga bandaga batidde ku mulamwa ogwo nga bandaga mubatiisa mwe abakikola nze ka mbabulira amazima simanyi lwaki leero batidde omulamwa guli delicate kati basazeewo beegumye wano kuba bamanyi mujja kuddeyo mugambe muli batitizi kuwenkukwana okitegeera kuba banaye abaana bali ku social media okwo bakalu alaba omusajja ekikulu namwe mwemola nga abakazi ennaku zino noda ku vidiyo andi ne bamama bye baagala mama agalakati mukukisusa nakubya akakumba kange nagakaka kati mukukisusa omukazi naawe andikira ddala mu comment section kale gwe nkwewulira njagala kuzaala mwana okitegeere ate n'ogiraba gwe omusomi n'olaba comment n'ate ne bagenda maaso ne bakikolera n'amuzaalamu kikyengezaako gamba nti kufuusa okwa abakazi okwana kususse naye ng'amazima gali nti omusajja lw'osooka omukwana oba lw'osooka omutuukirira abaana okutya ekisooka nze kyengenda okugamba omusajja gwe gwe bakwana si gwe gwasoose okwana baba mumanyi okwebuuza amagezi ne mugamba nti engeri abakazi gye batakwana bambi kyeka ndi mulungi nnyo mususseeko tomususseeko toli watabu nnyo nga bw'olowooza ayagala kukozesa era akozesa oba bakozesa lunaku lumu tadda newe mugamba nti mwagala temuseka newe mugamba mwagala kola waka simanyi mwe mujja kuba mwetegese newe munagendayo bajja kukozesa nga muwogo andi Museveni alwe muli muwogo nga muwogo bajja kukozesa Eric nkubuulira ogenda okuddamu okundaba nga wena tokyali mu luyingo anti obagambe bagenda kuwowereza obunamba bagenda kukozesa left right center bakupenga mupiira ojja maliriza tokyalina kyotugamba naye nga bannange nga tukudde mu by'okuseka katonda alina ensonga lwaki nsooka tonda musajja omukazi najja oluvannyuma nti ekintu kino nkiraba bwe nti gwe omukazi akwana omusajja kyolina omanya oba weweebudde ekyenkomeredde oba weeswazizza ekisusse bwakugaana ekisooka fe abakazi tetu mukwana kwaffe tetusuubira nno era omukazi bw'omugaana eyo ebampalana ate ng'omusajja w'omugaana kiri fine asobola osigala ng'alina essuubi naye ate tasobola kuteekako empalana eyo olwokubayakwana ekizibu kiikino kati gw'omanya nti oli wa mutima munafu osuubira kukwanibwa nakukkiriza kwokka bakukkirize kyokka bannange mulekeraawo mulekeraawo oswaza abazadde bammwe mulekeraawo oswaza amadiini gammwe nze nakuzibwa mu ddiini nakuzibwa bazadde ba ddiini kati buli kye nkola ndowooza nnyo ku ssebulime singa akimanya singa akiwulira akirowoozaako ki bano mubaleke bayonooneka nze mbuulirira gwe ali kundaba ekituufu kiriwo ekiti nti essaawa ya kakati omuvubuka atya okukwana omukazi amukwane amuwe eki kwana atalina munno atalina nga gwe gw'oyagala oyinza okwana gw'otayagala olina kwana gw'oyagala sente mukole sente bannange omusajja gwandaba omusajja gwabali eyo nze nkoze sente mpiseeno sente egaanyi maama bw'anajja ne TX kawundo tegula mubategule bwe bamanyi mubategule nze tebantegula nze tebantegula nga nze nkyaliwo nkyayimiridde ku mazima ofunayo akakulyamu nkyayimiridde ku mazima kyembadde nkugamba kiri bwe kiti omuvubuka essaawa zino buli lwatya buli lwayagala omukazi ng'alina omukazi gwe yeegombye nga talina sente zakumuwa atya omutuukirira okitegeera so kati ate gwe omukazi bw'ojja n'enkusiŋŋaanan'abawala b'ennaku zino nammwe mutumalamu nnyo amaanyi
Wenzo ole. Aha. Webale nyo. Sebo kati liza tata. Ha, ulita. Oya bati yaina kubawa wangi. So msiba bili. Alina kubawa ulita. Jagalo mbulile. Jagalo mbulile. Elma. Jagalo mbulile. Elma. Mukazi chi. Oba musajja chi. Eyali akwanya omukazi. Uwe mia akajino. Anti babera ku social media. What is up? Instagram. Aina munewe. Aina simu. Abikola. Achano nyayo mvubuka sobola. Gwa sobola okwagala. Abikole chi. Abimuwe. Aja gude ku Eric. Eric taina sente zikola chi. Chapati zange wali. Zagenda muwa. Okisegera. Anti kakati olaba obuzibu. Kyekyo okwewanika. Buli muntu nze nzikiriza nnyo nti Katonda yatonda omuntu eri buli muntu. Okitegeera? Just Elma waba takutegedde. Bamama waffe bafumbiranga ku ssente. Okitegeera? Kye mugamba nti tuli wano tetwagala nko basajja ba tebalina ssente. Tewaliwo smartphone. Wulira. Kikyengeza ko gamba omukazi ekyonoonya abakazi mwe mulowooze bwe mutyo tebasobola bagala ba tebalina ssente. Mwe mwasooka obbalaga nti we muzifuna mukyuka. Kati olw'okutya okwo nti bw'anaazifuna ajja kukyuka omusajja alina olaba embeera ze entuufu ng'alina akasente. Kati olw'okutya okwo nti ajja mala ozifuna neefuulire kwe kunoonya abalina ki ssente olw'oluvannyuma lw'okulaba nti abazitazirina bw'azifuna akola ki. Nemulekera okugamba nti abakazi abasobola obbaagala mu mbeera gye mulimu oba mu status ze mulimu tebaliyo gye bali wabula temwagala kukola abavubuka baka temwagala kukola temwagala buvunaanyizibwa oyagala ofuna omukazi nga yakulabirira yakuliisa okitegeera gwe ng'okola kimu kya mbuliri bannange tagenda kuwa kitiibwa mu butonde Katonda yabasirikanawankujje kakazi ndalo Eric mu butonde Katonda yatonda omusajja nga ino weebwa ekitiibwa okiwulira naye ebyo bye muwoza tubakwani temulina katiibwa kwe musigazza. A real gentleman teyandiyagadde mukazi kumutuukira n'amukwana aba akugamba ki gwe abakazi abalungi abakugyamu tobalaba ekitegeeza mugendagenda n'abantu abatali choice zamwe just because balina ssente sirina kya kolona alese ssente alese kawundo ndi kubigere mwebeerere mu bannange ebyo bye mugenda kyemuva mulaba ennaku zino babakuba n'obbakuba ennaku zino abakazi bakuba ebisajja nga bino ebisirusiru obadde okimanyi nti nno nafunako obuwambe nafuna banne n'abagamba oyo singa mumulemu okumuntuusaako wano zimuddiiro gye nasibira ne mugamba maama kiki nti lwaki lwaki waŋŋaana ngeero ogaana muddiiro mwennyini we sanagaana Mwe banteeka mu ddiiro ne banzijako akatambaala ne ndaba egwe.